nawe oli eno. Mbuuza ni gwoyita malayo. Gwe atani. Malayo okuva ddi. Malayo okuva ddi we watandika okwagala bangere wafuka malayo. Ndowooza kiraka kye kyabajje ewammwe. Kyekyakuggya wammwe budinka manya Sudani manya Sudani. Gwe nnyabo gwe n'ekiganda kyo weegatta n'ekiganda kyo ne mwagala bba wange gwe. Ani? Kyabajje ewammwe ekibaddugaza ng'enzizi. Mwagenda okulanga kuno ye mulenzi aliko eka. Lasa taliko. Bwaba kwali. Nini obwenzi obubazunza. Sudani nejja n'otubba. Sudani wa go wanjijayo. Ati era kyekyakuggya mu kwago oli okuba abasajja b'abanne Sudani. Kyabajje ewammwe. Ajja kumpulira ekimwagaza bba wange. Ndeka nawe tekajja kumpulira kalabe. Ekyabajje ewaabwe. Muli bafumbo. Obwo obwenzi obubazunza obwo. Kyekyakujja Sudani anti. Gwe weegatta n'ekigendo kyo ne mwagala bba wange gwe. Bukati buli na bubuto. Okay nyini kyekyakajje Sudani kujja kubbanga abasajja b'abanne baako. Kakana kapema Sudani kanga manti. Zena wani mu Sudan. Baba mwe. Richard. Sagala ogera ku kyadishe dyayinza atyo okwagala omusirusiru nga mama. Kale kalabe nno. Oba gwe yakwagala koki. Richard na bango oba tokimanyi nina olubuto. Oyina olubuto. Ne kayirabe n'embuzi. Kati osiri wala babiri mwagala kati omusajja omukukyalo. Mwe musooke muliyireko. Kano ne kaganda kako bagala omusajja omunako naluli luganda lwaki olulimbuto naluno nakano kayina olubuto. Aga mugampadde baba. Kale obusirusiru obwo obukali. Musajja omu. Saagala kummanyirira saagala kummanyirira. Nalidde katono nali. Temuddamu nabaganye. Nabaganye ekyo. Yakabba. Onye nalidde kati ninalilaze. Nja kukuba wonye bakukyasiza ate nja kukwasa. Ego mugampadde. Gezamu ne nkusanga. Kira tugenda naleko. Mpola tugira. Yadde njagala nkuyambe naye nawe okuyamba. Atenga lwaki neyangawo. Naye ebikozesa maanyi mangi. Kati linda. Amazzi galiwo. Amazzi ati mbadde njagala. Kozi kale kati kasoke ntwale ya amazzi. Onkoya. Kale nindira akwane. Toko wa mukwane kuma. Yanguwa. Nzijja. Katade. Ati yao. Kwati ko pola pola. Kati ekyangu. Kati onosomba kimu ninga nawe wagamba omwana omuto. Edda si kugamba mwana muto naye nange njagala kale kange ekyangwe tolwayo. Omuntu omukulu nolinda bakulagirire bulagirize nti leeta ekyangwe leeta amazzi. Singa nebyekoledde nemmanyirire. Kati ate oyomba kati kantedde ekyangwe zinkume toko. Kale nze kanziruke ngende embire. Pola nawe nduliwa akanyawo. Tugira n'olimu. Kati linda. Sabuni wamututeyo oba naye olinda bulinzi kugamba nti kati leeta sabuni. Asikoza ate ne sabuni. Kale kati oba tusoke nkutuuseyo yogenda ne sabuni. Nosooka ontuuseyo mbeere mu kinabiro mbeere nga kaddole kubanga nninda omuntu omukulu yagenza okuleeta sabuni. Mukwano tofaayo kakala kati kandeete sabuni kuno. Oluddeyo. Nawe olaba ngezaako. Kati sooka ojje. Kati nze ngenda kulaba sabuni ayoza ebintu oba ayoza engoye. Kalwaki weeguze sabuni owakawoowo bulijjo gwe naabisa? Yaliwo kati kale katunaaba ono leero enkyanja buleeta owakawoowo.
Kati n'ebidagala ositudde kadomola kakaluuko tuteyo mazzi meerere. Nfe kye wandisose n'ondogera ebidagala n'obiyenga n'obiteeka mu baafu ne nga ntigenda kunaaba. Wangambye nti oyagala bidagala wanga oyagala kunaaba nange nite. Kale kati tugende ndeete ebidagala. Kakati olinda nkugambe bugambi kakati noga ebidagala. Kasoketeko kale sabbu. Ntamanga ku bebisa n'okola otya. N'owanga ogamba mbu bebi yanaanaaba. Kati sabbu. Ebidagala tujja kubinambika wungi. Siwe ki? Sabuni mutaddeko. Nze ebidagala mbyagala kati. Kati mbulira ni. Kati beera wano. Anti va muka. Gira wano mukasi. Gira wano. Gira wote. Tolinya mukanyako na. Kati nkusitule. Nsitule onteeke wali. Nawe twalo. Nteka wansi omenya. Nteka wansi. Ndeka. Ongabye nkusitule. Guma kakana mukwane. Stressing. Awu. Neze nawe manuka. Nonogera buza. Nogera buza. Tebikawa. Kasaiba akatebikawa. Soko ndetera akatebe ngira ntu. Nze nawe ateka mu mwanyi nalwa. Soko ndetera akatebe lokonoonye ebidagala. Akatebe koya katika kasoke no malo kunganje eddagala ndeta akatebe. Ankoyi. Oba tusoke nkutuuseeyo. Mbere nagala. Kale jangu tunaabirewo. Abayi. Lwaki onesima mu maso nti n'ondikwera. Nkole ntya? Vaayo nzengere sagala kuntijira. Njagala kumanya buto lwalina lwani. Tandika jjo okubuulira ebyama byange nnyabo. Watandika ddi? Njagala kumanya lwani. Saagala nno okummanyira. Olubuto lwennina lwange terukukwata kuba lwani oba lwani. Lwo naye oluli munda lwani. Omwana ali munda. Baba no munaye saagala kunsiriwalirako. Watandika otya okwagala omusajja gwenjagala? Ani yakugamba ati omusajja wuwo nnyabo? Munaye Richard wange. Wuwo kuva ddi? Saagala nno okummanyira kantu gwe. Ate kumanyira gwe manyira gwe Richard wange n'olubuto lw'esitudde lulwe. Kati kikutte. Richard okumanya wange. Nina n'olubuto lwe. Kantu gwe no saagala ommanyire. Richard wange. Kuze nawe ani amanyira munne ngamba gwe manyira. Nga okumanyira ku ddiru ki? Ayina omunaye olubuto lwe olina okulugjamu. Iya bannange anyagamye eti ngenda ddujjamu. Ojja kulugjamu. Ojja kulugjamu. Sijja ddujjamu abanyama. Ojja kulugjamu. Sijja ddujjamu abanyama. Omanyira nnyo. Mbwaza ku kyalo kye kibalwanyi. Ate gwe na yakuwonyezza naye ojja kulugjamu. Awe mukome mba mumbulira kye kibatu. Akuwonyezza. Eno yitawe eno. Yangu. Olubuto lwa. Nzendeka naawe. Yitawe eno kye kibatu. Kye kibatta. Oyo ali lubuto lwa Richard. Ani ali olubuto? No yali lubuto lwa Richard. Temunsiruwaza kino kitegeeza ki kino. Ani ali olubuto kino bwe Oyo. Olubuto lwanyi. Gwe oyogera. Ani nanyi olubuto? Oyo lwa Richard. Oyo alina olwa Richard. Richard kigwe mugamba. Mukwano gwo. Richard ono mulasi. Mukwano gwa Lasita. Yena nyini olubuto. Si mukwano gwo. Kati mu muntu ategeera afuna ate olubuto mwaka kayayi. Ani gwagenda okuyamba ku mwena? Ani gwagenda okuyamba ku mwena tolubuto olususu. Ani nyini olubuto? Richard. Richard agenda kuyamba ki? Temwesukuna muntu. Ta. Nzendeka. Ugambi itawo. Itawo. Itawo gende. Nawe itawe. Itawo. Kati bwe munazaana n'abayamba nga munkubye ebigo. Ugambi ko tuzaza. Mwite wano. Ndya kusi. Kati nja kunona kukojo genda. Mwite mumpite. Mumpite ko baba. Yabai. Bifuna bitembuto. Mundu ataliyo n'amani. Ate nobiga. Itawo. Mumpiteko. Temunka njaba. Kangu hata sikati zizo ba. Piteko. Tawo. We. Nyingi zamba hata gwakana kayole merero ero. Tambwa. Mumbulira nyingi.
Chichate. Chichitokwa. Chichi obadde. Chichi. Chikusimbye. Wano wenyini wokutte. Leka nokuyambuka kwate. Chichi tokwa. Kale kwata. Chichi obadde okola kyate. Yagala mazzi. Ate mazzi gaaki. Yanyala kunyika ngoye. Ngoye mukwano naawe. Oba ate ekyo nakyo tekikuggwanga. Jjukira nakugamba buli kimu kireke nkikukolere. Owulira? Enze mbadde sikulaba. Awali mbulidde at least kalo asinga oyagala kukosa mwana. Nkati jangu ngoye nja kuzoza tofaayo mfano. Owulira? Sagala okukosa mwana wange. Tofaayo kati engoye zizindage.